Deputy Speaker Tayebwa yagambye nti bannayuganda tebaagaliza. Si yadategeeza? Yes. Yadde mutuufu. Mujja tusonyiwa ku programu eno tujja gikolanga every Monday kuva ku saawa 3 paka saawa 5. Bw'oba toyagala mazima toteeka ku teeka ku radio endala. Mu Uganda omuntu asinga obutakwagala ate asinga okebera page yo every day. Agoberere? Yes. Amanye ki ky'otaddeyo. Omuntu atakwagaliza kirungi asinga okebera status zo. Katonda oba alina ekirungi kyakuwadde. Era mu Uganda muno tolaganga bintu birungi Katonda byakuwadde, bannayuganda bayinza okufa. Ekirala kyobabuliranga by'ogenda okukola. Bannayuganda ba celebratinga failures, teba celebratinga success. Tibikulemye. Bannayuganda tibagala muntu ali bulungi. Damu katona ako. Bannayuganda bagala ki? Bifudde. Bannayuganda bagala failures, not success. Yes. Bw'oyingira mu church ne mukyala wo nga mwekutte engalo nga bagamba mama beeraga bye basoose okwagalana. Bw'otwala abaana bo masomero amalungi yeepanka. Bw'obatwala in a community school akasajja kakopi ku sente ze kayina kasomesa abaana awo. Omutu bw'omuwalifu tebutukayo ng'erimu full tank oba half a tank nti abo babbi sente za state house. Bw'akasanga nga kaaka nti na bano bulijjo bali bubi. Kati aba ayagala ki? Ekyo bayita munnayuganda. Chovola manza I live my life. Teri anfuga kunsiku nufugu wa mtu waliogu Katonda. Nze kasanda bandi kino chichintu chitufu chenino kola. Chienkola. Banobola ba abogera katolubu ama. Ebi nene. Katolubu ama badabe na mukampala muno lumunga na ichi misana tachina. Katolubu ama. Yes, singa katolubu ama. Sobolo koma ona ayogera. Abamu aba ayogere de kulumberwe. Yali bagobyewo. Zakuchole mudameri yange listi na juwa da aba ine dameri yange chono no tanzika anga kunsikuno. Yes. Wali waban. Yes. Nga wawandika damu damu. Bulonji nyo. You're being rude. Not rude. That's reality. Nze dameri yange nyina abantu benateka kunti ono no tanzika anga tare tange chimuli. Bumumulaba anga mumugobereri. Yoga watu inaba nende betuna jo kulaba anga ufude. Nga mudamu wateka mteva janga yu. Mteva janga u. Ateno mtu benalekele dameri yon nabagamba. Botali implementing anga bwe nkugambi nawo ojja kundaba. You get it? Lwaki mwefula nti munjagala nnyo nga ndi mu coffin nga we nali ku nsi mwaki janya. Ate kati lwaki ondaga? Why do you pretend that you really love me, you care for me? Nga mafuta beganzi gwanga mwe Kampala tiwanyamba. Nga bwe wali mu ministry tuwampa business. Yes. Nga wanu wancho janya. Webali nyo. Natucha alikunsi. Yes. Kati ngeze wakatonda wangu. Atoja. Sima nyo bangeze na wakatonda ni mu transit. Nizyo kubanga ngeda kuita mugeti chikumi mwatano kutuka ku Allah. Mchulite. Okami ya cha? Oinzo kubanga kubanga janya? Nga ni mu transit. Mwabali bali nyekenyo nyimubi manyo. Nizyo kuchusa elisawe mukaga.